is for the position of the president. One candidate went nominated and went unopposed. And this is Mr. Rukundo. Musanyufu nnyo niyo kusingira ddala ino ntebe si yange ntebe yange naawe ali ku kamera ntebe yawa mawulire agasakira embaale ntebe yawa mawulire agasakira embalala ehoima eggulu n'abo batwagalize erungi nga bowulidde mu byogeddwawo akalu kano nga badde bwebbanga tutobye mwana era tunoonyezza ninjala okwebaza mwebagaayi abataddemu omukono okulaba nga kino tukituukako ndi musanyufu nnyo era nsuubira tugenda tambula ffenna okutuuka olunaku luli nga tutuusizza koozi yaffe ey'okwejja mu mbeera esoomooza abantu bakulaze obwagazi abantu mwana okimanyi buli obeera n'abantu n'obabeeramu mu mbeera ennungi nga tobasosola tobadingisadingisa tobeera mu mbeera yakiyaayo ebyo bakkiriza kuba tukoze ebintu bingi n'abo abantu tetutandise ku kino kino kyekimu ku ebyo byetutuuseeko ne ttiimu zange I can tell you in the future nja kubambalaga biki byetutuuseeko naye nga njala okwebaza mwena mwana abasabye bampadde obuwagizi mu ngeri zonna naawe ali ku kamera nti wujjayiyo nomubiri eri byebagamba mbu simanyi wujjayo abagundi aa wujjaya munnamawulire yenna oba oyina kaadi oba toyina oba oli mu ssomero ngaosoma byamawulire oba toliiyo because we are here for today There is another generation that is coming. Okay. So it is we just see a few. Nembe baza bonna. Okay, President. Kizze kityo okulaba nga abasinga ku layini kuwangula kwa leero bonna bali ana opposed n'ekirala abasinga bonna bava mu kampuni ya New Vision. No. Ekisooka nze njala kubeera innocent kubanga nze siri mutegesi. Bansaba empapula, nindeeta empapula ez'obuyigirize, ninsasula nomination 40,000 nineetaba mu kalulu. Thank you for again trusting me, of course, and I'm going to be now the treasurer of Uganda Journalists Association. We promise you, of course, a good performance. Development, abachala, abasinga, mumawulire, ebyenkulaakulana byaffe biri wansi nnyo. Osanga tufokasinga nnyo ku mmere ya leero ne twerabira okwenkulaakulanya nga ffe ng'abakyala ate nga ffe bannakazadde b'eggwanga. Then n'okulwanirira eddembe ly'abakyala ababa bakubiddwa mu poliisi, ababa babeera sexually harassed, byonna byonna tugenda kuvaayo tuteeka eddembe ly'abakyala ku lwalo. Balibadde lityobeddwa nnyo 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 kukusa ddala naye nze kyengenda okusookerako ekisookera ddala ffe bannamawulire mu uganda tumanye olulimi olwo nti osanga munnamawulire baba akusooka amanye busooka ekyo ne kitulemesa okubeera nga tusobola okubeera nga tugenda mu nsi endala muntu munnamawulire wa uganda wamu tasobola kugenda kenya kuba tamanyi luswayiri tasobola kugenda congo kukolerayo kuba tamanyi lufalansa tasobola kugenda rwanda kuba tamanyi ki kati nze kyengenda osookerako kugenda kumakinga kiwa nti bannamawulire baffe abannayuganda nobabeera mu lulimi olulala nti omuntu asobola okompitinga mu east africa nga wagenda ekenya asobola okukolerayo wagenda etanzania asobola okukolerayo ekyokubiri twagala kujja mu nkeeyanamu mulundi muwuja nti ono si yasaanidde ono si yasaanidde opportunity weebeerawo bweti nze nkubiriza bannamawulire mujje abaagala okusavinga ekibiina kyabannamawulire kubanga guno gubeera mutima nti ogenda kujja okole ki osavinge ba comrades ba professional kiba kitegeeza nti oli kujja kuyamba okutukugusa ensonga ezo ezibaluma si kirungi kulwanira wabweru olina okulwanira ng'oliwa olina okulwanira ebyo by'oyagala gujja kyeyagala okubeera ng'oli munda